بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال المؤلف رحمه الله: الحديث الرابع عشر عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس للنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. matenda majivuga Allah tabarak wa taala. Ayo Allah tabarak wa taala kyatuwadde obuwangazi. Owekitiibwa Imaamu Nawawi Yahya ibn Sharaf an-Nawawi okuva mu kibuga Damascus, ekibuga ekikulu ekya Syria, bamuzala mwaka 632 hijiriya. Hadithi yali tanga namba 14 mu kitabo kino Arbauna an-Nawawi, eyogera ku nsonga 3. Essookera ddala eva ku ekitiibwa Abdullahi ibn Mas'ud, oyo sahaba wa Nabbi sallallahu alaihi wasallama, amanya ge Budala mutabani wa Masudi, obuzaalibwe bwe Makka. Yazaalibwa kibuga Makka al-Mukarrama, thumma hajara ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Y'omu ku bantu omukaaga abasika okutula shahada nga Abu Bakar, Khadija, Uthman, Ali ne Abdullah ibn Mas'ud ali ku bantu abo omukaaga ogwasobola okwegatta ku wekitiibwa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Era y'omu ku okusooka okusenguka okugenda mu kibuga eky'e Madina. Shahida jamii ghazawat, entabalo zonna Nabbi ze yatabaala yazirimu sallallahu alaihi wasallam, okutandikira ddala ku lutalo olukulu olw'e Badiri, ne bagenda e Uhudi, ne bagenda mu Ahzab, mpaka zonna nga bwe zaatambula. Faqihu, yali mukugu wa fiqhi, yali muzibu nnyo mu kutegera fiqhi wa Qur'an al-Karim ne ahadithi z'omubaka sallallahu alaihi wasallama. Era yasomesa abantu bangi. Oyo seeka w'abasahaba, basahaba ate abaali abato nga Anas ibn Malik, abayizi be Abdullah ibn Umar, Abi Huraira radhiyallahu anhu, bonna basahaba naye ate bato mu myaka. Kayate oyo wakugamba nga nti sheikhu sahaba, tiyo yali seeka w'abasahaba, kiba kitegeeza si wa kusaaga. Abdullah ibn Mas'ud y'omu ku basajja abaali eŋŋwaŋŋuli. Abdullah ibn Mas'ud mu bimu ku bimanyikiddwako ebizito ennyo kusoma Qur'an al-Karim. Yali amanyi nnyo Qur'an al-Karim, bal ng'ogyeko Nabbi sallallahu alaihi wasallama mu bantu ba bulijjo yasooka okuwulirwako ng'asoma Qur'an ejjudde eggono n'ekiwoomereze n'eggunna zonna ne beewuunya. Era ye Nabbi sallallahu alaihi wasallam gwe yasaba amusomeremu n'asomamu. Era Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe kuba kutikkira diguli yaleka atikkidde abantu bana mu Qur'an, nabaga nti istaqri'ul Qur'an an arba, abawala okusoma Qur'an mugijje ku bana. Yatandika ne Abdullah ibn Mas'ud, nayita Mu'adh ibn Jabal, nayita Ubay ibn Ka'ab, we naye yali muzibu nnyo gwe babbulamu essomero lyaffe liri eriri ebwe bajja, Ubay ibn Ka'ab. Owokuna ye Salim mawula, Salim yali muddu bw'atyo naye nga yali naye mukugu mu kusoma Qur'an al-Karim.
n'ebirala bingi ebimanyikiddwa ku sahaba ono Abdullahi bun Mas'ud radiyallahu anhu. Yatugamba sallallahu alaihi wasallam hadithin la yahillu dami muri'in muslimin illa bi ihda thalathin, tokkirizibwa kuyiwa musayi gwa mwanadamu omusiraamu, kiri haramu okuyiwa omusayi gw'omwanadamu yenna omusiraamu okujjako ng'akoze ekimu ku bino ebisatu. Ekisookera ddala athayibu azzaani, omuntu amaze okuyingira obufumbo ate najja akola ebikolwa eby'obwenzi. Athayibu ye muntu yenna oba mwami oba mukyala amaze okuwoowebwa mu mateeka aga shariya, gwe bayita athayibu. Tulina babiri, waliwo athayibu yamaze okuwoowebwa mu mateeka aga shariya. Bw'abanga yafuna bufunyi munne mu akeedi tebamuyita athayibu kubanga tebaba bawoowe. Oba basinkana mu katale oba mu luguudo ne bagenda ne bafuna akazigo ne bateekamu akasigiri n'obusefuliya. Athayibu yoyo yenna eyawoowebwa mu mateeka ga shariya, oba mukyalo oba mwami. Ate albikirun mu Luganda gwe bayita mbeerera, yoyo yenna atawoowangako mu mateeka ga shariya. Ebintu no mwanange ebimu oyinza bitunulira ne bikwewunyisa. Osobola okusanga omukyala ng'alina obwana bubiri naye nga muyita bikira kuba tebamuwanga mu mpoowa eya shariya. Asobola nga tebamuwanga mu mpoowa eya shariya, bamuyita bikirun, mbeerera. Kuba tulina bameka? Athayibun walbikirun. Ate ne thayibu ayinza okuba yawoowa naye nga tiyasobola kuba na munne, ayinza okuba yafa ati bannatuuka badde bakaboowaawo oli naagwa eri naafa. Khalas ffe tuba tumaze aba amaze okusala layini nti oyo thayibu yawoowa oba yawoowebwa. Era ne bwekibanga mwana wa buwala baga nti naye bamuwoowako n'avayo buvi, so nga oluusi ayinza okuba teegatta na muntu yenna. Kati athayibu yoyo yenna yali awooyeeko, yali awooweddwako mu mateeka aga shariya. Singa kamutanda naddamu n'akola ebikolwa by'obwenzi y'okootalo, omusayi gwe guba halaali okuyiibwa, attibwa. Naye attibwa ddi abakulu b'eddiini bena omusalira omusango. So si kugenda eyo ebbalibbali mu kibira ne mukwata akasimu ne musiba face, onakwata ka video bwe kati ne musalako omuntu omutwe. Ebyo si bya shariya. Amateeka ga shariya nga tutuuse mu kutta kyo yakkiriziddwa attibwe bakulembeze ba ddiini. Mufuti yalina okuteekako stamp ne sign ti kati yakkiriziddwa agenda agibweko ensingo oba kubwa amayinja. Emisango gyonna egya shariya egirimu okuyiwa omusaayi mufuti toddangira eri wamu ekyanna mukaaka guno gyogamba nze wallahi nalimu mu ddalasa hadisi ne tugisoma ne ngitegeera mu muleeti kasagajjamu okuyiwa omusaayi. Ate nno bwogenda mu nsi ezikuza ne pulezidenti abamu, waliwo omusango ku mulembe gwa owekitiibwa Ibn Baz rahmatullahi alayhi rahmatan wasa, yafa 1999. Bafa babiri, bafa mwaka ogwo bombi ne Sheikh Alban. Yaviwako engoma nnene bbiri mwaka gumu 1999, Ibn Baz ne Sheikh Alban. Ne Ibn Baz nga mufti, enkya ku Lwokutaano Fahadi yali president, yali king ebiseera ebyo bonna Allah yabatwala. Enkya ku Lwokutaano waliwo Abasomali 8 nga bagenda kuttibwa nga omusango gw'amala obbasinga. Bagenda batta ng'ejjuma yakaggwa ku muzikiti omunene, basiraamu nga balaba kubanga si bya nkukutu. Ibn Baz najja afuna obujulizi baada Aisha, katugambe nga leero n'afuna obujulizi nga Aisha ewedde nti Abasomali abo omusango tebaguzza, waliwo endabe yali etali ntuufu. N'agezaako okunonya King Fahad ayise order bali bagibwe ku lisiti egenda okuttibwa, n'amubulwa ku masimu, n'amufuna saa 9 ogw'ekiro.
mwenda ogwekiro mufuti obwedda tanneebaka sinza kwebaka sinza kuteeka wansi mutwe ng'abantu bano tebalina kuva ku lisiti egenda kuttibwa enkya obujulizi mbufunye. Era Fahad bwe nafuna essimu namugamba nti essaawa zino njagaza ki gwe towummula nagamba omulengo omusaayi gw'abasiraamu gundi mu nsingo kubanga bali enkya bagenda kusoma busomi mannya era nga bo si basobya gundi aluwadda wali gundi aluwadda wali nagamba nti nkuweereza owoleze order abantu 8 baveeko bonna basumaali nawoleza order bonna ne babajjako kulaga steps mwebita mufuti yalina obuyinza obugiweerezaayo nyayitamu oli tiweereza ekiragiro from above kyakuyiga ki ekiri omwo. Amateeka gonna mu shariya bwe gajjamu okuyiwa omusaayi gaba gwakwegendereza nnyo obutalyazaamanya mwanadamu. Athayibu zan ye muntu ayali awoweddwa eyali awooye nagwa mu bikolwa ebyobwenzi attibwa na mayinja. Atawoowanga takubwa mayinja era tattibwa akubwa kibooko 10. Akati nzita Sheikh Uthaymin rahmatullahi alayhi yali mudarus naga nti bamukuba amayinja nafa. Omwizi omu namugamba nti ate obusiraamu tugamba obutalumya ngotta. Inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay. Nabbi atugamba sallallahu sallama Allah yalalika buli kintu kiisa obulungi. Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla. Bw'oba olina kyose kitte bulungi. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha. Bw'oba olina kyosala nkoko mbuzi gisale bulungi togirumya efe mangu. Oba si kintu kyabulabe ng'omusota oba ensolo nkambwe gitte mangu ereme kubeera mu bulumi. Ate dhabhu kwe kusala bye tulya kubanga al-qatl kwe kutta bye tutalya oba ekiyenje ekyo kita qatl kutta ate bye tulya bayita dhabhu kusala. Sheikh nambuuza nti ate lwaki bukyatuka ku mwana Adamu akoze ebikola ebyobutambuze bamulumya. Abo basajja Allah ali yabawa irimu naga nti mu busiraamu kibayita okutta obulungi ekintu nekitalumwa yenzita nabbi gye yatuyigiriza sallallahu alaihi wasallam. Enzita nabbi gye yatuyigiriza eyo kasi ogikozesa oba tolumiza kanaga nti oyo ye bwatu wattibwa na mayinja. Ate n'atulaga nti lwaki bamukuba mayinja afe mpola mpola olw'okuba nti omubiri gwe weyadde mu bikola by'obuseegu gwafunye taladhuvu oba ladha ekiwomereze gonna gwe nofuna obulumi kubanga sigamba nti waliwo ebiyunga ebimu byebifunako ekiwomereze ebirala ne bitakifuna. Era kyekimu ne ku mwenzi atali mufumbo tumukuba kibooko 10 naye tukuba mubiri gwonna so si kiyungo kimu bakubewo kibooko 10 si kyekyokka ekyetabye mu bikolwa omubiri gwonna gwetabye mu ladha mu kiwomereza ekyo. Ogwo omugongo tugukubira ddala olubuto ebisambi amagulu ago emikono tulekayo ebifo ng'omutwe n'ennyingo ebifo ebyobulabe naye nga era agenda okukuba alina okubanga manyi ahkam ash-shar'iyya amateeka ga sharia so se embooko zonna 10 tuzikube ku mabega gyobeera gegokka agafunye taladhuzu ladha. Omubiri gwonna gufuna ladha era gwonna gulina okufuna obulumi balina okwetaba mu bulumi obwo. Si kulekera munnaabwe omu yekka si kulekera munnaabwe omu. Athayibu zan yuqtal. Ate nabbi sallallahu alaihi wasallam mu hadithi endala natulaga nti 3 mal'unin abantu bamiteeka 3 Allah tabaraka wa taala bakolimira. Ushayimitu zani yomwenzi nga mukadde mukolimire sajja mukulu akyalemedde mu kisaawe. Lwaki akolimira oyo omwenzo ne batakolimira muto? Bonna babakoze mazambi ekikolimiza omukadde ebintu aba yabiraba dda kati lwaki afaaki ekyokulya amanyi gamuwedde
omuvubuka ono oyinza omulekeramu kagaapu, oluusi ebintu yakabiraba, oluusi amaanyi gamuwala, aga nti kale oyo akaafuna ezambi eryogwa mu bikula by'obwensi. Naye omusajja omukadde, mukazi mukadde alimedde mu kisaawe akolimirwa. Nabbi sallallahu alaihi wasallam mukolimira. Afdalu salawati llahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi. Athayibu zani atibwa. Nabbi nagenda maaso sallallahu alaihi wasallama n'atugamba nti wa nafsu bin nafs, n'omuntu asse munne atibwa qisasan, nga kye ye tawuba gy'alina okukola. Bano bonna battibwa lwa tawuba. Qisasan tumutta qisasan, okuwulira eggwanga kubanga asse munne. Allah nga batugamba mu Quran, wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs wal-'ayna bil-'ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhun was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas. Allah n'alalika tasse munne anna an-nafsa bin-nafs, naye attibwe. Amakulu watta munne nga mulyazamanyiza, etteeka erya sharia liragira kumutta. Amateeka gonna aga sharia agalagira okutta gaddayo wa mufuti, yalina okusaako sayini ku mpapula ezo n'okutetegereza obujulizi bwe baleese n'akiyisa. Ate no n'embazungu ebiri, pulezidenti yateekako omukono kuba abali mu kondemu, so si ekooti ente eyo mu kyalo eyo ku disitulikiti bagaye nti wakuttibwa abadan. Emisango gyonna egirimu okutta omwana Adamu tekimala gasalibwa kubanga muyinza omulyaza amaanyi. Annafsa binafsi, omuntu asse munne alina okuttibwa kubanga kiri haramu okulyaza amanya mwana Adamu n'ojjawo obulamu bwe. Omulyaza amanya tawuba yakyo nayo kuttibwa. Watariku lidinihi almufariqu liljamaa. Namba 3 ye murtad. Almurtad singa omuntu arutadda nava mu ddiini ye nayattibwa. Watariku lidinihi, avudde mu ddiini, ategeeza ddiini y'Obuisiraamu. Ffe kasita oyingira Obusiraamu tokizwa buvaamu, era singa omuntu abuvaamu attibwa baada oluvannyuma lw'okuba nga tumaze omujjukiza emirundi 3. Era n'ekyo nakyo mufuti yalina okukikola, so si kuteega musajja mu kakolide ekiro bo omutayimbwa ku mutwe kiki yalutadda. Egyo emisango gyonna tokkizibwa kwekwekeyo, oba ne mwefula 2 3 nakwata kakasimu nakwata ka video naba nakapostinga ku zi internet. Eddiini yaffe bannange, buli ava gy'avudde akolera muno byayagala mu ddiini, nagambye nti nabbi ayigiriza ebyo. Buli ava gy'avudde oli akwata ka video ako n'asoma aya z'okufa zonna n'azimalayo, bali 2 3 ne bakateekayo nga balaba nti masha Allah nabbi byakola ki, byayigiriza ebyo. Esooka emisango gyonna egirimu okutta giba mu lujjudde kubanga mulimu ebyokuyiga. Katugaye nti nakasero wali ekifo bagenda okutemera omutwe kujuma abantu bajjudde. Era Allah nti waliyashhadu adhabahuma ta'ifatun min almu'minin. Ebibonerezo ebyo birina okuba nga wabawo ogubiyinja gw'abakkiriza ne gwerabirako, si mu nsiko kukuta. Olajja kuga nti ensimu etuli teramuzisa sharia, kati kiba tukireka kubanga ojja kulyaza amaanyi. Ekyo tuba tukireka, ojja kulyaza amaanyi. Kasita kijjamu okuyiwa omusaayi. Emisango Sheikh Shuraim, Sheikh waffe imam wa khatib asaza ku masjidi enkulu e Makka, Saud ibn Ibrahim Ashuraim, imam mulamuzi mu high court yawe Makka, ejjako emitwe, ejjako emikono gy'ababbi, mulamuzi. Niye akugamba nti emisango gyonna bayinza okula ku mulisango, si kulwa ng'osomesaako omusajja omukono ng'obujulizi tibwali tebumala. Ne baleeta buno, ne baleeta buli, mulindeeko, ne baleeta buno, kyetegereza kuba mulimu okuyiwa omusaayi gw'omwana Adamu. Kati murtad ate ye attibwa si tawuba kubanga bali 2 betusoose bonna, omuntu abadde mufumbo najja akola ebikola by'obwenzi, bwe tumukuba amayinja tumunaaza, tumusaalira, tumuzinga, tumuzika mu limbo zaffe.
twefenna nasse munne sharia bwe musalira omusango nattibwa tumunaaza tumusalira tumuzinga tumuteeka mu limbo zaffe ate murutadi ye tumukolako nakimu kubanga yuqtalu kafiran attibwa lwakuba avudde mu ddiini kataba musiraamu tetumusalira tetumunaza tetumuzinga tetumuteeka mu limbo zaffe agende mu bifo ebirala kubanga ye si musiraamu. Bano abalala battibwa kwenenya tawuba zaabwe ate oli ye si tawuba kiba kibonerezo kye attibwa lwa kibonerezo ate bano si bibonerezo kwenenya. Mu hadithi eno mukama waffe sallallahu alaihi wasallama yaleeta emiteeko esatu ng'atulaga nti kiri haramu okuyiwa omusaayi gw'omusiraamu wadde okuba ensonga y'omusaayi gw'omusiraamu okuyiika okujjako alaga hurumatu damil muslim okulaga ebbeeyi y'omusaayi gw'omusiraamu teguyiibwa okujjako olw'ensonga ezo esatu. naye si ze zokka waliyo ensonga endala zeyaleeta sallallahu alaihi wasallama mu bifo ebirala nga no mu hadiisi eno yaleetako ssatu nga bwomanya eddiini yaffe oluusi yagenda nga nayogera ensonga eziguddewo awo naye nga teziweddeeyo ate naddamu nayogerayo nendala oluvannyuma kati mweyo hadithi yayogerako ssatu naye waliyo endala kubanga abantu abasalirwa ogw'okufa mu busiraamu bangi kati nga asahirun omulogo kama thabata anhu sallallahu alaihi wasallama nabbi nga bwatugamba mu hadithi emu nti haddu sahiri darbu unqahu bisayfi ekibonerezo ky'omulogo kumutemako nsingo na kiso yuqtalu attibwa omulogo. tulinawo asahiru walmushiriku omulogo n'omushiriku tulina babiri bawukanirawa. asahiru yoli jajja alina abazzukulu abajja nabakolako abeerayo mu kayumba oyo mubi nnyo nabbi yamulamulako okumujjako nsingo sallallahu alaihi wasallam. alimushiriku yonajja jajja edduuka bakasoma sikyabalaba simanyi nakumanyi bani andi antambulirako kati badde yagala ki bakasoma bajje bangi abavuga emmotoka za taxi taxi eno tebajinzijako bosi nkivuga empaka abamushirikun ate ekyewunza abamushiriku nabbi sallallahu alaihi wasallama natabateekako ekibonerezo nti bwosanga mushiriku mukole bwoti nasa ku sahiru oli jajja. abazzukulu balina emisango era bava mu busiraamu naye ate ye omulogo oli jajja abeerayo betuuma amannya agatiisatiisa bemba musota jajja kanoonya okuva ehoyima akati nogamba yarabbi ehoyima yewaliyo kyebbeeyi ki ekiriyo. asahirun naye attibwa. n'omulala man faala fiilu qawmi lut abantu abakola ebikolwa ebyaliwo ku mulembe gwa nabbi lut alaihi ssalam ebyobufumbo bw'ekikolo ekimu nabo battibwa. abantu abakola ebikolwa ebyo kama thabata anhu sallallahu alaihi wasallama nga nabbi watugamba mu hadithi emu uqtulu alfa'ilu walmaf'ulu bihi bombi akoze nigwe wakozeko ekikola bonna mubatte. mukama waffe sallallahu alaihi wasallama bwatu bwatuyigiriza. waman ata albahima n'omuntu agenda eri ensolo yuqtalu naye attibwa bwatuyigiriza mukama waffe sallallahu alaihi wasallam. ate ensolo teriibwa nnyama ensolo eyo teriibwa nnyama ensolo eyo omuntu gyaba agenze gyeri tetukizwa girya nnyama. nena mukwano gwange bamuyita mwalimu Muhammadu abeereyo wakiso alinayo obubuzi bwe twali omuvubuka eyabukuumanga mu faamu ne bamukwata abapoliisi ne bamukwata ng'agenze eri embuzi ne bamutwala ku poliisi ne bamukubira nava ku mulimu n'agendayo. bwe yatuukawo abapoliisi ne bamubuuza kati ono tumukolere ki bamaze baasuka ne boogera bingi nnyo ne babuuza haji ono tumukolere ki naga nti mwagala mbabuli ekyo mumukolera nti ekyo nakyotugamba ne baleeta obuzibu aga nti eddiini yange yotulina kumutta
leka anti muŋambye nti babuli ekimu bamukolera njagala tumutte. Bamugamba nti ne bwokola otya kisoboka ekyo, ffenna banyina kutusiba batumalewo. Kinatige timubuuza kyomukolera, nze sina kirala, njagala tumutte. Kati obuzibu bwali ku mbuzi. Kasebatuka ku mbuzi naga nti ate embuzi tugikole tutya nti yakuttibwa esuulibwe. Muga kati gwegenda ffe tujja kugitta. Nankubira essimu nanga nti bano abasajja aleka bagala kwokya mbuzi ne bagiri omukyomo. Ne muga nti gwe babulidde ennamula eyaffe oli wakuttibwa n'embuzi ettibwe teriibwa nnyama, gukwata mwokayoveewo kimala. Nga tannakuvaawo nga bateeseteesedde ebiso bagenda kupuma mu kyomo awo. Naye nga nabbi agaana ogirya. Afdalu salawaati llahi wa salaamuhu wa barakatuhu alayhi. N'abalala battibwa baqutta'u ttariiq. Ffe twabakazaako babbi naye nabbi tabayita babbi sallallahu alayhi wa sallam. Mubbi yenna ng'alina ekissi, mutayimbwa, jambiya oba eŋŋuumi. Bal tuyinza okukifunza nti omubbi yenna alumya, atiisa, gwabba, oyo naye attibwa. Kubanga omubbi atimwako omukono mu shariya tayinza kwogera naawe, tayinza kukutiisa. N'akaana ak'emyaka 5-6 kasula omulemesa okubba bamita losos. Losos yeswame naye funguwa mulango pesa yiko wapi, oyo si mubbi era yattibwa. Obusiraamu bulagira kumutta. Innama nga Allah watugamba mu surati Maida, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu. Mu aya eyo yabalalikako kubatta abo. Omubbi ow'omukono yakimanya nti bano tebaliyo bano ababaza, n'amenya oluggi najja ebyajjayo n'adduka. Naye nti bw'ogaana okuluggula bwe tulumenya kyogenda okulaba tewejjusa, abo oyo si mubbi, mutemu era ttibwa buttibwa. Mukama waffe sallallahu alayhi wa sallam yabatta abaateganga abantu malungu ne babanyagulula, balina ebiso, balina obusaale, batega abantu ne emmali muteeke wali mwe mudde eri kati mugende ne banyagulula emmaali. Abo bahayiwe robala abo balina ebissi, balina batiisa. Hatta ne wabanga ekissi kyalina ekya toyi, bino ebimundu by'abaana bato olit era tukola ki? Obusiraamu tulagira kumutta. Awo naye obusiraamu bulagira kuba nti attibwa, n'emiteeko emirala obusiraamu gye bugenda nga bulaga nti butta. Lwakuba mu hadithi eno gye tulabye olwaleero 14 Mukama waffe sallallahu alayhi wa sallam yamenyako emiteeko 3 bwe bwetaavu bwaliwaawo. Ate oluvannyuma nagenda nga yongerako emiteeko emirala mu hadiisi endala ez'enjawulo okusinziiranga ku byalinga biguddewo. Afdalu salawaati llahi wa salaamuhu wa barakatuhu alayhi. Hadithi gyagisanga mu kitabo kya Imaamu Muhammad bin Ismail al-Bukhari, ate ne mu kitabo kya Sheikhu Muslim bin Hajjaji bin Muslim an-Naisaburi okuva ali mu ggwanga erya Iran rahmatullahi alayhim jamia. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Ebyo tusobodde okuyiga mu hadithi ey'olwaleero. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omuntu avudde mu busiraamu bwe tumuleka ne tutamutta tufuna omusango. Omuntu avudde mu busiraamu tusoka mubuulirira obulungi bw'eddiini y'obuyisiraamu. Ebikwagana okumutta biva waggulu mu bakulembeze b'obusiraamu, ba mufti ne ba amiri, sife ku kyalo. Era gwe bw'omutta ofuna omusango olw'okuba nti afuse mu lutali n'omutta ofuna omusango. Baliire balina okuyisa ebiragiro kubanga bebamanyi n'enzita entuufu era bebamanyi n'obukwakulizo obulina okujjula. Kati omusango gudde eri bali bwe tuba nga tuli mu nsi eri ku mateeka aga shariya 100/100. Ensi yaffe Uganda eri ku mateeka ga shariya ebitundu nga 80 ku buli 100. Lwakuba ffe tulowooza mbu Uganda tefugiza shariya, ani agambye? Uganda efugiza shariya, tetusala swala 5. Iyo siteeka shariya kitegeeza amateeka ga busiraamu. Tetusibala manzaani, iyo siteeka lya busiraamu.
abakyala niye abajjamu hijabu zaabwe waliwo gosanga yambadde hijabu nawe nekutabula ngaesusse awuliti niye ani abagambako tetwaziina tetulina limbo zaffe ago gonna mateeka ga busiraamu bwabula ffe kyetwalowooza nti ge mateeka g'obusiraamu emisango egirimu okuyiwa omusaayi awo ffe tumanyi so nga egyo emisango egirimu okuyiwa omusaayi gegamu ku mateeka g'obusiraamu ago tetunagatuukako niye 80% tulina sharia wano era omwami bwatukoga bamuwala we ayita mbawalimu bamashekhe ne bajja ne bababuwa bulungi emikono negitambula malidaadi amahali negakola ki negasasulwa n'abajulizi nga bagwiga mateeka nam mateeka tulinawo sharia ebitundutundu nga 80 ku buli 100 tubuzayo nga 20% insha allah jakujja kubanga tulina essuubi erijja ddiini batabani baffe bamu bazzukulu taimu jatuuka insha allah te sharia etuuke wano engeri 100 ku 100 naye nga kinaana yayingira dda nam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singa omwenzi omufumbo oba kasi mufumbo yeegaana nti teyakoze bwenzi sharia emulamula etya? Ekooti y'obuyisiraamu tediringa neyegaana era waga nti sina kyemmanyi fuluma genda tero kyetumyega asaaga nsimanyi bemuŋŋamba kiki tibakuyise ku nsonga abcd sina kyemmanyi. Assalamu alaikum. Era abantu bonna nabbi byalagira bakuba amayinja sallallahu alaihi wasallam bebejja ne bewako obujulizi ti ya rasulallah nakoze bwenti oba ne bamuloopa najja naga nti kibogera kituufu ekyokulabirako omwami asobola okusanga mukyala we oba omukyala nasanga omwami we nagendewa omukulembeze w'obusiraamu nateekayo ensonga ye bwamala okuteekayo omusango ogwo gwine namula 3 so allah tukingiza embeera eno nti baze namusanze akola abcd tiokakasa nti bamuleete singa ajja ne bamugamba nti omukyala bwatugambye abcd okyogerako ki ansa jaddamu ekyusa enamula singa agamba nti ye byayogera bituufu enamula eba ndala bwagamba nti nedda byayogera bifu enamula eba ndala ansa jaddamu awo bwagamba nti ye tuba tulina ansa 2 awo omukulembeze w'obusiraamu gyabawa babuuza ono munne nti lwaki tomusonyiye naga nayenenya bwenenya nemusigala mu bufumbo bwammwe kyani simusonyiwa kubanga nekyo kikkirizibwa tugenda timusonyiwe naye wa allah batamusonyiye tuli fenna bakkiriza omusonyiwa nga tubaleka nga bagenda kubanga ate mwana wange ekisinga okwewuunyisa egyo emisango egyenkanidde awo ate tegitera kuyiwa bufumbo ekitera okuyiwa obufumbo buba buntu ate butonotono naye abantu bangi bagwa mu nsobi ngaezo n'omusanga kutajja twebaze mu motoka bagenda nogamba nti ya rabbi subhanallah ate bano bali kuki ne baddamu ne bakola obufumbo butagambika nga tosola nga lujegererwa amaanyi ate obuntu obutonotono ne bubuyiwa tasobola okusonyiwagana naye akakwakuliza akali awo bwoba omusonyiye munno toddayo kubisiinyaako kubanga abamu akitwala nga advantage juzi bonna akakusonyiwa obwenzi ate katandisa okumumanyiira bwoba omusonyiwa toza byaki bwoba osonyiye khalas sazaamu tokafuula kanyeebwa kufugirako omuntu kumulinyirira kukola nankanikwe kubizanga naye singa agamba nti baga nti ye omusonyiwa nti musonyiwa omusonyiwa nti nedda kakati ono gwe baloopi nti yakoze ebikula by'obwenzi tumugamba nti ate tuleetere gwabadde naye tumubuuza oliredde okugende wa mungu nti mayinja naye singa agamba nti nze oyo munnange bwe tuli naye mu bufumbo ampaayira sina kyemmanyi nga bagenda mu kukolimiragana naye obufumbo bukomaawo nga allah bwabyogerako mu surati nur ng'etandika walkhamisata anna ghadaba allahi alaiha in kana min assadiqin balayira emirundi 5 ayo nno omukyala aba afuse haramu
n'oyo omwami abafuze haramu toliddayo mumuwasa obulamu bwo. Ensi yonna ne bwefa neggwawo ne musigalawo babiri min almuharramati almuabbadan abafuze haramu. Kasita mutuuka ku level buli omu n'alayira emirundi 5 buli mwaka atalirye nitaddayo kufa abanga mamawo sisitawo muwalawo anti abali abadan tebakwatwako. Kakati omuntu oli bwajja neyegaana tumuleka ate tumwagaza tayagala tawubaze tayagala kwetereza wa Allah si teeka nti nedda ssebo tujja kunaka kati ono abagambye ono aloopye gwe tutaba obujulizi ate obujulizi ku nsonga eyo Allah waffe tabaraka wataala yabusiba nnyo natti era okuva ekibonezebwa ekyajja teri yali abuleese ne basahaba tebabuleetangako ne battabe tabiina si bwangu nti mujja abantu bana mwenna mwogerengayo mwalabye fulani kubanga birina okufaanagana ekitasoboka. Ate tokkirizibwa mu busiraamu kulaba muntu tosigundi oyo ntye si mutye kampita abajulizi tuwere gundi mujje kubanga oswaza omusiraamu kambakubira essimu bonna bageba kiri haramu oba oyingirira ekitiibwa kye mwina kubanga mubadde muli kubyammwe buli omu najjalaba buki so sikukonako munne nti dako livansi nabigawo labakadirisaako. Kakati nobuuza obujulizi tunabuwa tutya? Lwaki Allah tabaraka wataala we yasibawo nnyo lyezambi erisinga okugwibwamu abantu abangi mu mazambi gonna erisinga okukolebwa ennamba ennene bwenzi? Abantu basigaze ku bitiibwa jama, abantu basigaze ku bitiibwa. Wekitali ky'abantu bajja kufa baggwewo nga tewali alina kitiibwa. Buli gojjayo nti ate gundi totubuulira ti ate gundi ate oyo mubi nnyo, buli gojjayo. Allah nasibawo nnyo kwe kulabayo ku bantu abalina ku biki ega nti gundi bwakitiibwa nnyo nti masha Allah kubanga yabikudde bwati oyinza okunoonya n'atusaza magalibi n'abula anti mugotukayoga nti oyaveeyo oyo oyo asaazanyi oyo wakiri njesaaliza sabala tunyweze naye nga gye bali abaddu ba Allah banywevu bakyala gye bali nga mukyala mukazi muggumivu tumalaga munyeenya. Abasajja gye bali muvubuka muto naye nga masha Allah munywevu kubikola by'obwenzi sabala tunyweze. Kati awo yo omwana omuwala asanga okusomezebwa kungi wali bajja okujja ne ssente ate zanoonya ssente taziraba oli azireese olite talinga mwami. Omwana omuwala asaasirwa nnyo kubanga ye ku saidi eye shaitan yeewunzikira nnyo saidi eyo. Byasinga okunoonya ababirina bamwetaaga mu bukyamu byetaaga mu bulamu bwe. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nkolera mu kampani erimu abakozi 15 na bonna basiraamu era tulina ruumu etusaalira esswala. Ku Lwokutaano tukkirizibwa okuleeta sheekh n'atusaaza ejjuma kubanga kampani tetukkiriza kufuluma mpaka nga tunyuse. Ekigambo esswala ey'ejjuma tulina akafo kafaawo otusalira jama tekasaaza jjuma. Amakulu g'ekigambo juma magazi okusinga ejjuma kubanga byombiri bisemberegana kiva mu jama okukuŋŋaana. Bwe tuba tulina ekifo tusalira awo ku akeedi yaffe nga tusalewo salatu jama obutagenda wala tekina buzibu. Naye ate ejjuma ku mugi ogumu kwandibaddeko ekifo kimu kisaaza ejjuma. Ekigambo ejjuma kiveeyo amakulu gaakyo. Era wano akeedi nyingi nnyo zendaba nga kuliko ebifo ebisaaza ejjuma nga tebyandete enerina wano waggulu waliwo kyokka bodda ne kweno naye waggulu waliyo, bodda ne kweno naye waggulu waliyo. Ekigambo jjuma kifa amakulu kubanga ekigendera mu jjuma abantu abawangalira ku mugi ogumu basisinkaneko mu wiiki omulundi ogwo gumu. Kati ejjama zisigale buli omu ku akeedi ye. Tufune ekifo kimu kitukukifunganya akeedi nga 5 tusalirewo ejjuma onabuze kuweeri ku akeedi eri gigenda gitya spare atambula ffe tuli eno mu tails
ate obutala bw'emmotoka bwe babba bakyabuleeta eyo obulabirwamu busaidi mira tulina ekigambo ejjuma okuvaayo amakulu gaakyo twakitta ne yiddi nayo nekitulibonkanya kubanga okuva Entebbe mpaka wano wandibaddewo ekifo kimu oba bibiri ebisaza yiddi amakulu okuvaayo nabbi ge yali agenderera afdalu salawati llahi wasalamuhu wabarakatuhu alayhi nejjuma bwetyo akati ate nejjama yennyini wegenderezanga nnyo ogenda okusalira eswala ya bbeeyi tutenkanya kwa kedi netuteekawo ebifo ebimu nga tebisaanira kusalira mu sala eri maaso gyetunudde ewali ekibula ewali ekkubo basala abasaluuni abaweereza emmere abambadde obukete ayambadde enkondo mpanvu eno tuli ku tahiyatu eswala yo giteeka mu kifo ngaekyo swala ya bbeeyi tetuganye twagala kwanguya salatul jamaa ku kitundu ebifo ebimu bwetubanga tulabye nga kiganye oba tusobola kugula kisenga tusobola kuteekawo kisenge oba plywood abalala batunula mu saluuni abalala oli omuvubuka atunda katandika butandisa ataddeko ekizindalo kireekaana wano tusaala oli atunda siddi za nnyimba wano tusaala si buli kifo nti eswala emala gagendawo swala ya bbeeyi wegenderezanga nnyo ebifo osalira eswalayo si kutuusa butuusa mu nkolo nti swala ya Mungu yiyo ngigimaze ogisaala si buli wamu omuntu mu swala yandibadde akkakkana ekiganyisa nabbi sallallahu alaihi wasallam okulangira mu mizikiti kutaataganya basaala kujja kubolanga bwoti waliwo lwasala sunna omubuzebuze naye kakali ate ffe mu katale mwennyini ate nno bandibadde batundako kubitegeerekeka kati ejjuma mu kifo ekifaanana ngaekyo tetukikirizaayo yandibadde efulumayo okujjako nga mutukakasa nti muteekewo ekifo abalala bave ebweri bajje babyegatteko nabbi aziizo sallallahu alaihi wasallam okuteeka ejjuma ebbiri mu katundu kamu wano jjuma ne wano jjuma afdalu salawati llahi wasalamuhu wabarakatuhu alayhi kubanga makulu oba ogatta ekituganyisa ku lunaku olwayidi ngaekwataganye n'ejjuma okuddayo okusaala ejjuma nabbi natukkiriza ayagala addeyo ayagala taddayo kubanga makulu g'ejjuma ku yidi gaba gayise namu gegaluwa osisinkane ku bantu babeera ku miji egikoze eki ate ku yidi wabasinkanye kyawedde ate bajjajjaffe bakitereezanga yasanganga weegindi enkuba yeetonya nti era twasize ebijanjaalo newaffe tennaba lumu nasotta akagaali ke naddayo eka naye abavubuka ate mwe musomye nnyo ate mutabidde bitabuli ejjuma tetuganye ejjama kwakeedi naye tuna tufuneyo oteeka ejjuma ebeereemu ku kitundu nosanga ku street emu kuliko ebifo ebisaza ejjuma 15 street egi kale oluusi biyinza okuba nga bitulemeredde lwa bugazi nti wano bateekewo nti bajja kujaawo eyo ensonga ate esobola okutunuulirwa niye osooka bateekawo kakolido kakusalira mu jjama nebagenda bakagaziya ekivaamu nga nejjuma ekola ki eyingira oluusi nga tekali suitable kalimu ebidongo kalimu abayitamu basaluuni baana basaluuni bamanyi enyambala yabwe enzibuzibu bate bewanika ku butebe waggulu wallahu alam katumale okwaziina inshallah taala الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Educated with like
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama wange yanzaala mutaata atali muwoowe, naye yantwalayo taata nanzikiriza era yantuuma n'amannya. Nsigala nkyali wa bwenzi oba? Singa omusiraamu azaala mu mukazi nga si muwoowe, omwana oyo alamulwa atya? Abeera mwana wa bwenzi, bamuyita ibunu zina oba ibunu haram, naye nga ye omwana talina musango era ye talina na bwetaavu bwa kubinoonyerezaako nnyo n'obikula bikebera bimanye gye biva ne gye biraga. Era ensobi yakolebwa bali beeterezewa Allah waabwe. Ekyokuba nti akututteyo ne bakuwa amannya tekikufuula wa halal. Era omwana naasigala nga ibunu haram, yazaalibwa mu bikolwa eby'obwenzi, takyuka. Kabakole ki? Ye takyuka omwana, so basobola okukola tawuba oba oliawo Allah n'abasonyiwa, naye nga ye oli omwana takyuka. Ate abamu balina endowooza nti bazaalayo abaana nga basatu, kati awo ne babawoowa kati ne bali ate abaana babafuze ba halaali. Abe mugona okuddamu okuzaala nga amaze obbawoowa be ba halaali, bali saidi eri, bano okuva wano baba haramu, okuva wano nga amaze obbawoowa baba halaali. Era omusajja n'omukyala mu bintu by'olwanangako mu bulamu bwo weewale nnyo okufuna omwana mu makubo ago, kubanga bujulizi ku kiyama. Munaffe wali mutambuze nti tyatuna obujulizi bulwa okumanya wasukka owangulayo n'ekikopo. Abamu balina ebikopo nga 3, ebikopo 4-5 byawanguddeyo mu bikolwa ebyo. So Allah tusaasire ya Rabbi. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kindly explain the difference between Sufi and Wahhabi, and why is the West Kuffar and Shia dislike Wahhabi? Sufi ne Wahhabi. Wahhab ye Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, yajja mu ggwanga lya Saudi Arabia. Saudi Arabia yali efudde nga teriiwo, eri tennaba kubaawo y'ensi. Makka waliyo president, waliyo kingi waayo, Madina kingi waayo, Jidda kingi mulala. Olankani buli katundu nga kalina ki? Kati nga abalamazi abajja okukola emikolo egya hijja bafuna obuzibu bw'amaanyi nga babbibwa, bababbira wakati mu ddungu. Kabaka oweri aga nti ababbi si bange obubeeri, nga n'oli aga nti nange ababbi si bamanyi baleka beeri. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ne bida zaali nnyingi nnyo, n'alaba nga ensi erina okugattibwa kubanga eri egi emu. Yali musomesa wa tawhid, ekirowoozo n'akiguza omwami gwe bayitanga Saudi, yagitumisa nti Saudi Arabia, Saudi. Omwami gwe bayitanga Masudi neyegatta naye nga ye agenda kubeera mu politics. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab abeere mu kusomesa eddiini, ne batandika okutambuza enjiri yaabwe ey'okugatta ensi eyo, era Allah n'abasobozesa ne bagigatta. Banyonyola bakabaka omu ku omu, bakabaka abamu ne bakitegeera, abamu ne bagaana, abaagaana ne balwanyisa ku maanyi, abakkiriza bamufuula bufuzi nga gwe amiiri w'e Makka ne tukyali kabaka, gwe amiiri w'e Jidda, gwe amiiri wa Riyadh, Najid, Jizan, Eri n'ebifo ebirala bingi ebiri mu nsi eyo. Kati Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab omulimu gwe kuzzaayo bantu kutegeera sunna za Nabbi sallallahu alaihi wasallama nga basahaba bwe bazikolanga, gwe gwali omulimu gwe. Era mu bayizi be mwalimu omusajja yali ava esaidi z'e Nigeria mutanga Uthman Dan Fodio, yali musajja musalaf asomesa sunna za Nabbi sallallahu alaihi wasallama. Uthman Dan Fodio mu history wa wano bakulaga omusajja omubi ebitagambika. Tuva wano tugenda e Bulabu okusoma, ffe tumanyi Uthman Dan Fodio mutemu, tutuuka eri nga bamutuwaanira nti omusajja musalafu asomesa sunna za Nabbi, hafidhul Quran. Kati ya Rabbi kino kiki? Olite wana abaana basoma history, simanyi emirembe gino bakyasoma West Africa oyo naki ffe gye batusomesa.
naye babuze ku Uthman dan Fodio bamuwanda lulusu mubi nnyo shaitan sajja musaraf hafidhul Quran yasoma ku Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab naddayo Nigeria n'abajja ku shiriki n'afuna obuwagizi bw'amanyi bavubuka ne bamwagala nnyo olw'ensomesa yali ennungi kati bali batandika omulwanyisa bwe yagezaako okwerwanako kwe kumuwandika mu bitabo nti yali kiki mutemu naye nga musajja yali musajja muyizi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab gwe bakazaako nti wahabi. Ekigambo wahabi kitegeeza omuntu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab gwabategeeza yali ayigiriza enkola ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam okuddamu gitegeera nga basahaba kibaita wahabi nti oyo muwahabi oyo era si kibi kubanga nze okunga nti njala kuteeka busiramu mu nkola nga Abubakar ne Umar ekyo kibi si kyabbeeyi ekyo kyabbeeyi nnyo. Naliko mu kifo ekimu nga batwala abantu mu liivu mu nsi emu tune mutukolera ne batulonda nawe ojja genda nebajja omwami nebaga mulete passport netuziwaayo kati mwami najjanjula gwe wasomerawa gwategwe kale batukakunze neganze nasomera Saudi Arabia eyange ne bagijjamu ega nti lwaki oyajja tutawaanya oba wahabi abo ajja tutawaanya kati nembuuza bali abagenda sanyolwa iwanga nti twatuuse eri ekirima tutwalako ku disco nebaleeta omuwala n'atuziniramu awo kati oli kyeyali ategeeza nti oyajja tutawaanye bitajja bikkiriza jja tulemesa bulamu tugenda kudigidako ng'atulemesa kubanga wahabi kusaala sunna buli kaseera azikaali buli kaseera kusoma Qur'ani ebyo byabeeramu ebyo kati obulamu bunaakuwoomera butya ekyo bayita wahabi kubeera buli kaseera nga ofayo ewa Allahu tabaraka wa taala. Kati okuyita wahabi si zambi era si kibi oli omusajja yajja kuzza bantu ku ntegeera ya edini yaffe nga basahaba bagikolanga ki bagitegeera. Allah musaasire yafa ne bamubbula mu university eri Riyadh bagita Imam Muhammadi Jamiatu Imam Muhammad eri mu kibuga ekya Riyadh. Tumusabira Allah tabaraka musaasire. Sufi bya vikari kusoma vikari mitwalo baimeka nebyo si bituufu bilimu okubula bilimu obubuze bw'amaanyi y'abasuufi bisemberegana tarikatu shadhiliya waliwo obubiina bino obuli awo bungiko waliwo obubiina bungiko awo ebyabasuufi abo ate nobakubira ddala disiko yennyini era abasuufi baba ne Sheikh oyo ngaliko baraka yatabarakuna bihi. Atabarruku kwe kusuubira nti bw'okwata ku kintu bwe kitofuna emikisa kibaita tabarruku. Tibwokwatako bwoti okola ki engatto yeyo ko gikwatako oba ogenda kufuna ki naye ate ebyo olaba ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam nga tosobola kugifuna ate olwo bano banakunkunya eddanga enswera y'okumugugu ekisemba Yusufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Emiteeko emeka era gye giriwa egy'abantu abatakkirizibwa kugibwako irimu? Tetugenda kumenya batakkirizibwa kugibwako irimu, tugenda kumenya betujjako ki irimu. Omuntu agibwako irimu taba na bintu bingi bibe bimeka. Sheikh Uthaymin yabitunyonyola bulungi mu hadithi yaffe ega nti wa a'immatul muslimin n'abakulembeze b'obusiraamu. Abakulembeze b'obusiraamu bamiteeko ebiri. Waliwo abakulembeze b'obusiraamu abalina ebifo nga amir, imam, mufti, qadhi, mukulu w'ettwale. Oli yambuza omukulu w'ettwale mulabu yani nemugasi mmanyi. Abo bakulembeze baki ba busiraamu ba bifo. Wali abakulembera obusiraamu nga tebalina bifo nga ye akuba overall be bamanyi b'eddiini abalina irimu. Buli kiisi yenna alina irimu aba mukulembeze wa busiraamu niye abatalina kiki kifo ye overall
wonna alabikirawo sobola okulabikira ewa qadhi ewa mufuti ewa amiri ewa imam yonna abakolaki bal ate oyo omukulembeze w'obusiraamu namba 1 ku lwaki kubanga al ulama hum alladhina yubassiruna al umma bidiniha abamanyi bebalaga umma balina okutambuza eddiini abamanyi ekyo kiri haramu awo tujja kuzikirira awo tuba tugenda mu muliro kati sheekhu yatuka ku nsonga eyo naga nti abamanyi babakulembeze ba busiraamu batalina biki bifo ye wonna agenda bugenzi naye omumanyi aluwa agiwaako irimu aba n'ensonga 3 ensonga esooka ibaada ensonga esooka ibaada so si kenyini mugayavu mu sala mugayavu mu sunna okuzisiba mugayavu mu kino mugayavu mu kiri subuhi ye bakanagangayira agisala enjuba yasedda nti oyo mumanyi oyo abadan era tumusibula buki ekyokubiri akhlaqan empisa kubanga ate empisa zasukka so si yakumukola yavuma eduniya nagimalayo yakola bino talina akawo mu kamwa nti ye mumanyi waffe abadan kabe nga alina irimu nga nyingi ekitende ekyempisa nekivaako tomujjaako irimu ate nga ebirwanyisa empisa biba bingi oboda kuvuma mukubaawo naye ngaotunira akuvuma nengoye zayambadde ne jaketi nogaba mumuweereza ki ngolina kusiiba kubanga womuweereza bwoti empisa zifa empisa zikola ki zifa ebirwanyisa omwana adamu asuule empisa buli kaseera babisanga n'ekisembayo ilman nga musomi wayirimu asoma ebitabo obutendo bwebimeka ibadatan wa akhlaqan wa ilman bintu ebyo kasi tobiraba nga ku mwana adamu tolinda bide naye wekuvaako eki katuganye nti ekitende kyempisa kimuvuddeko zinga buzinzingu gogenda ova ewaako se allah atuwe empisa atuwe irimu atuwe ibada kati kwebyo ebisatu ogyeko kiri ogyeko ibada asigaze ebibiri oba ogyeko irimu kubanga abasiraamu abasigadde mu muzikiti balina empisa ne ibada tebalina irimu kubanga ife abatudde wano tukakatibwako ibada na akhlaq n'empisa kubanga irimu tetukola ki tetugirina kati oli alina tusinzaako akakatundu ate bwakatusinza ate tattaka n'akalala ate talina mpisa empisa zirabikira mu lujjudde ne mu kyama gye tutali yonna walabikirayo ki empisa ibadatan wa akhlaqan wa ilman ne irimu era muzeyi hambal yazala imam ahmad babiranga bagdad imam ahmad bamuzala 164 hijiriya mwizi wa imam shafi muzeyi we hambal bamutanga ahmad ibn hambal kubanga hambal yetaata yali muwali mu kusimolo sikero mwalimu wa kyalo naye nga mutonotono mu irimu ye najja azaala envuumulo yazala ahmad nga ye irimu eyi ate eri waggulu nnyo kyokka ye mutabani naye yamugamba ebigambo byensembyayo olutula lwaffe luno yamugamba nti aruhilu ila lalimi fataallam adabahu qabla ilmuhu aruhilu ila lalimi kwate kuba otambula ogenda onoonya omumanyi wa irimu gwogenda okusomako irimu nga tonna kusomako ye kennyini mujjako irimu sooka otunulira empisa ze bwe zifa muleke fataallam adabahu qabla ilmahu pisa bwolaba empisa ziganyi manya irimu tegenda kugasa talina mugaso yamugamba nti gwonojjako irimu sooka mpisa tava mubakyala takumpanya sente aleruka talimba aleruka takola bino kumpanya kati emirembe gina muferefere atunda proti bakakituna ebirundi 6 aliti kyate yatusomesa irimu sawalla atunyweze ya rabbi
ebyo biba bitte izo empisa zibanvu kati iri mutegonda kulaki okugasa era kyobola omwalimu tetumanyi nakumanya omwalimu waliwo ebintu batalina kukola wadde biri halali adiringira mu passport adiringira mu kutunda ebyo matakataka ebyo biza omuliro oluusi jatunda ettaka nga liriko enkayana yona jagaguwa linfunira Sheikh Abdurrahman yanfunira ettaka eryo nantwalawo kati bambizibe sente agenda okuddamu okusoma kutuba nze ngempuliriza ebyo mbiwulireyo ajja kulimba mu nze yanziba milioni 13 kati wabawo ebimu sabala atunyweze nga alina bikola ki kubireka anonye obulimu bulala naye birimu engeri ya diiru ebyo kubanga ebimu yakuwa sente za passport fayiro yabula alika kati nga mudda ku ekyo kimu sabala atunyweze wabarakallahu fikum wajazakumullahu khairan olwomukaaga tugenda busiya mu darus inshallah tabaraka wa taala subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.